Ekitongole kya KCCA kitegeezezza nti baatuula mu nteeseganya ne basalawo nti mu kifo kya KCCA okusasula Makerere olw'okuyita mu ttaka lyayo ng'ezimba oluguudo lwa Makerere Hill Road bagenda kubazimbiramu enguudo 7 awamu n'okuddaabiriza amataala ku mabbali g'enguudo zino. KCCA ekozese bakontrakita baayo abali okukola enguudo z'omu Kampala batuzimbire nate bupya enguudo zaffe ezabadde nga zonoonose bubi nnyo ate nga tetulina sente za kuzirongoosa ezigenda okuzimbibwa bupya. Mu ezo mulimu Mary Stuart Road, Pool Road, University Road, West Road, KTC Police Road, University Road, Technology Road, neze tuita religious roads ezigenda ku muzigiti ne ku makanisa gaffe ne Lincoln Road. Lincoln Road tuliko kati. KCCA era yakuzimba n'ekisenge ku ludda lw'essomero lya Makerere College okusobola okutangira Kerere eva mu kkubo okutaataaganya abayizi bano nga basoma. Oluwowogaano oluva mu motoka nga ekubo nga lwe lisembedde nnyo Makerere Hill Road esembedde nnyo ku nyumba zaffe eza School of Law ne Makerere College School bagenda okuzimbawo ekisenge ekigenda okuziyiza oluwowogaano olwo. KCCA era egenda kukyusa entrance ya ejawano main entrance gate yo ku main entrance bagenda kugyongerayo munda kubanga nekubo nalyo liriye kubo edene lijja kweyongerako nga liyingira mu university n'olwekyo bajja kusembeza gate munda. Ebyo byonna KCCA yegenda okubikola. Akuliddemu eddimu lino okuva mu kitongole kya KCCA ategeezezza nti omulimu guno gwa kutwala emyezi 4 wabula nga baagala abayizi we banaakomerawo mu myezi ng'ebiri okuva kati ku misomo gyabwe nga balina we batuuse. Ono era ategeezezza nti omulimu guno gwonna awamu gwa kumalawo ensimbi za Uganda ezisoba mu buwumbi 6. Contractor wa styling ajja kukola enguudo. Eyo contract ejja kutwala nga billion 3.3 katonyezi 3 3.3 billion. Billion mu Luganda mukiyita ki? Obuwumbi 3 na katonyezi 3. Okusinziira ku kitongole kya KCCA enteeseganya zino bulijjo zesibye omulimu guno okutambula naye kati akageri ke bamaze okutereeza buli omu eyakosebwa mu mulimu guno gugenda mu maaso omulimu gugenda kutambula bukwakko. Kakati bwe twamaliriza byonna banka twagitegeeza tuli ready kutandika ate sawa yonna tujja kutunga no objection ninga banka ejja kutukiriza kukwata omulimu kuva wandege kutuuka ku Sapporo Kagwa. Olive Namli.